Banga dini tukola rehearsals era nga twetegekera video yaffe gye tugenda okupanga tuji premieringa soon ya Shika bache elimba balita Shika Shika nga bono gamba get ready to dance Shika dance pole pole chomola choro Shika lulimi Luswahili. Hey. Hey. Mm. Nga bano gamba wetegeke otandike okuba wa weyagale obulamu bwa kiseera kitegeera luyimba luli lwa dance lwakweyagala lwakweyagala lwakweggyako stress ebbanga lya COVID lyaggwa kati kweggyako stress kweyagala kola bye twagala bitunyumira aloga mmaze ebbanga ki Banga ni tumaze, of course, tumaze banga. Tumaze umuwa kateguweza. Nga tufulumiza oriimba la African woman. Ya, kati chetuva. Tuwaga meneda, katumaleko umuwa kane Shika. Dansi pole pole. Ila chovula wa gema zina gola biyao. Tulaba African woman, queen of culture. Ya ilu ina matofu weyubula. Atina yunu tulabi blend zinyinji. Dwa culture na roo. Kichi. Olimboro ngi la queen of culture. Naye Shika African contemporary song. Kati abakimayi bajja kyinterpreting nga sinyiza okuta kyinterpreting nga bwe kyagala. Kagamba didde ekintu kyedda music wedda n'omufuula omupya. Contemporary, yes. Kati ndi mufirika. Ndi mufirika era nga bemundaba. Nyimba lufirika. Naimba banayugana nabayimbira love yokuvuganya best friend naye abasajja nemba matiza era ne banjagalira yo ne bantegeera kakati ne ngamba kanyimbire kune Africa yonna kyovola banyimba combination ya Africa mba kuyimba targetize Africa the whole of Africa.